Twagenze okutuuka nga waliwo amateeka abiri bagayisiza mu palamenti, naye ku misinde gya yiriyiri. Kiki kyetwalaba mu palamenti? Abamu baafuluma, abalala ne basigalamu. Bonna bonna ekibakozesa ekyo kiki? Bonna tebalina ssuubi. Omuzungu akiyita hopeless, tebalina hope, tebalina ssuubi. Abaasigalamu okuyisa etteeka nga bwe lifaanana mu bibwalyo tebalina ssuubi, n'abaafuluma ekyabafulumya bagamba ne bwetusigala wano tetulina kyetugenda kukyusa, nabo tebalina ki, tebalina ssuubi. Ekyaleeta ekyo kyekiki? Nze nammwe ffe ababalonda, njagala omulundi guno bw'oba ogenda okulonda, londa omuntu alina ensa, omuntu agenda okulowooza ku lw'eggwanga lino, omuntu agenda okulowoozaako gwe ng'omuntu, omuntu agenda okulumirwa abaana n'abazzukulu abajja. Naye bwe tunaagendera mu kigamba nonda gundi kuba mumanyi, nonda gundi kuba atuziikirako nnyo, nonda gundi kubanga wa kibiina kyange, ojja kukomekkereza nga ate weevuma paalamenti nga bwe mugyevuma olwaleero. Ekitukozesa ekyo, bw'otunuulira ababaka ba paalamenti 529 abalimu, oyinza okugamba nti mulimu ababaka ba paalamenti nga 30. Abalala bonna nyinza okugamba nti bajja kukola musaala, banoonya musaala, tebafaayo. Kiringa bwolaba oyo omukozi gwolina yeewo, oba ku nnimiro yo, oba mu faamu yo, oba mu ofiisi yo, oba mu dduuka lyo. Ye bwe anoonya musaala, byokola n'ebyogenda okukungula tabifaako. Kati n'ababaka abasinga bemulonda leero, olw'obutaba na ssuubi, bo banoonya omusaala gwabwe, bo bagufuna. Kati mwe ebibakwatako tebabifaako. Kati mwenna twegendereze nnyo ani gwe tugenda okuwa obuvunaanyizibwa, naddala mu paalamenti gye bakolera amateeka. Mwe mukimanyi nti baayisa etteeka eryo eryamagye lyemuwulira nga bagamba nti amagye basobola okugaliployinga ku mulimu ogwo mu secondment ne bwe baguli private. Ekyo mwakimanya nakyo nekiyita engoye abantu zebambala nazo baziteekako essira, n'omubbi w'ente naye baganda naye bamutwale mu kooti maaso n'ebintu ebifaanana bwe bityo. Nze imaamu ebyo byeŋŋamba abantu, ayagala okubiwulira abiwulira, atabiwulidde gwe sigala nga okola kyokola ekyo. Naye bw'onaakikola, ekulaani etugamba nti bw'otafaayo mu bintu byonna byokola, fatarabasu, lindirira, hatta yati Allah bi amri, okutu Allah lwanajja n'ensalawo ye. Era ebimu byemulaba bifaanana bwe bityo, embeera eyo gyebireeta. Ogambye nti General Museveni yeetondedde eggwanga ne mukyala we, naye tewabitegedde. Anti beetonze kiki? Kyo kituufu ekyo ekibuzo nakyo kinene. Kigamba okwetonda kirungi, n'omuntu yenna yeetonda. Ffe mu ddiini osooka kukkiriza nsobi yo gye wakola. Oyinza bw'oba bw'eba eri wakati w'omuntu n'omuntu, kuba kati bw'eba eri wakati wo ne Katonda wo, ye gwe weetondera mu kyama, teweetaaga kujja kutugamba nti kino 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 nagenda nenkuba ensaasi negala. Ekyo teweetaaga kutugamba, kuba ebyo bya Katonda. Naye bw'oba wabbanze imaamu, ne bw'ogenda ne weetonda emirundi 100 nga tosoose kukkiriza nti wanziba, nejja nonneetondera nze, oba teweetonze. Njagala kubuuza mwe abali eyo, oba oliawo mwabitegedde, nze sitegeera bulungi. Pulezidenti ne mukyala we beetonze eki? Beetondedde ani? Nga bamwetonda bamukosa kiki? Ekyo kye batatugamba. Oba baagala okwetonda okwannamba ddala, bakomewo batube nti bannange twetondera kino na kino na kino, twetonda kubanga twaddira wano nga abantu bakubye mukyala Kagezi amasasi, bwe bagamukuba ne tukwata abantu ba bulijjo ne tubatuusako ebigundi. Bwagenza okutya nga abaserikale baffe betugamba ate kati nti bebatta. Ekyo kitegerekeka nnyo. Oba okitegere nti abanna nti mwagenze mu ddwaliro ne mutabeera ddagala, ogwo omulimu gwalibadde gwaffe, kyetugukoze bulungi, ekyo tukyetonze. Tubakakasa nti byetugenda okuddamu okulondera mu bifo bajja kukola emirimu egyo. Wajjukira pulezidenti yalonda ebifo ebisinga byonna, yabironda ebinene, naye bw'aba alonda asooka kufumiitiriza. Bwe bulwadde bwange, naye naye ye ng'omuntu simuyirenako bubi, naye bw'aba agamba nti yeetonze, akomewo atwetondere mu lwatu. Nalabyeyo n'abamugambye nti bo teyabeetondedde, naye be basinga okukosebwa. Nalabye sheekh ng'ayimiridde mu kutuba nejjuba yaffe ennene nnyo. N'agamba nti bo ffe ng'Abasiraamu kati kanjogere be bateekwa okwetonderwa ennyo, n'amenya n'abantu abaafa, ne bagamba bamulekwa bwabwe bali kuki, bannamandu baabwe bali kuki, ebintu byabwe byayonna biri kuki. N'olwekyo abo oba oli awo beetaaga okwetonderwa ne baba ne compensation. Oba talina bannaddiini basobola mulungamya mu ekyo, mmwe nga bannaddiini? Ate mwagamba agamba nti ali ku mukolo gw'eddiini. Otegedde? Era n'ekiwandiiko kyemwalaba, singa mutunula bulungi, ye yennyini yakisoma oba lwa buwaze, kubanga body language ye yali tetambula na kigambo kyali kyogera. N'olwekyo bannaddiini bayinza okuba abalina, naye abakkiririzaamu obuzibu bwe tulina. Kale bannaddiini nange netaliddemu, ate ewe gye tulina essuubi naddala mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, abantu bangi bo gye badduka. Ekyondooza kyekimu ekiremeseza bannaddiini okwesuulayo mu lwatu okwogera bye batuuka, kubanga nga Baganda bagamba tosobola kulinnya gyegava. Bw'olinnya eri gyegava ate ng'ogenda kusena wano manga osena amatabangufu. Era omudingidi asalawo akayimba. Neyanzanye. Neyanza nnyo. Yenze Wanyera Abubakar okuva mu muluka gw'Ebuziga, ate era nga genda kwesimba ku bwa kansala 2026 mu muluka gw'Ebuziga parish Bisebo. Kikyosaba gavumenti ku lunaku nga luno? Muganda wange, nga bwe ndi mu byobufuzi bya Uganda oba nengeri gye tunula like ebyobufuzi bya Uganda, nandibadde nsaba nti gavumenti yandibadde ekozesa omukisa nga guno okukasa nno nti bumu ne Uganda oba n'Abasiraamu, eyimbule bannabyabufuzi abakwatibwanga mu biseera drone zeziwambirawambiramu abantu. So nolwekyo bandibadde bakozesa chance eno okulaga Uganda nno nti nabo munnange, kuba juzi twawulirako Museveni nga yeetonda emabegakaawo. So kino kiyandibadde addiza Bannayuganda ga bannange ennaku zino enkulu. Juzi balina Mugongo, abalamazi awo ndoza abawulira. Leero tuli mu Yidi. So nolwekyo yandibadde akola ki? Yandibadde agamba, "Munange, abantu bange Bannayuganda, bannaddiini, mwogedde ekimala. So kano ke kaseera nange ntandike okuta abasibe bali mu makomera, bajje basanyuke wamu n'abantu baabwe, bajaguze." Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. So kyandibadde kituwa naffe essanyu nti mu kituufu Museveni bamuwayiriza buki buwayiriza, naye bw'atakola kino eno kitegeeza bebamu bebakola ki, bebatuwamba. So bino ebintu bino ebintu ebiri like ebintu ebiri mu Uganda bitutiisa butiisa ffenna, kuba twebuuza buli omu alagewa. Uganda ensi bagitunda, tetuli Bannayuganda oba? So nsaba Museveni yonna gyali alagire abantu be bayimbule abasibe be baasiba mu nsonga z'ebyobufuzi. Omulimbe bawamba obuwambi just out of the blue, drone nejja nekuwamba, ndoza bo bakitwala nga kinyumo, naye ffe katutwale nga atya okutya, tubeera mu kutya buli dakiika. Nfuna bulungi? So nolwekyo bwe bubaka obwandibadde obwange ku nsonga efaanaganako bwetyo. Okay.